Nga bwe nabagamba, Bayibuli erimu ennyiriri nnyingi ezoogera ku lubaale, naye baawandiika bavuunise omulimu gwaffe gwa kuvuunula. Nga ye mulaba nti tuvuunula ebirooto, obubaka bujja bwesulise, atategeera bya kuvuunula n'abutwala bw'atyo, abavuunula ne bakuvuunulira ne bwesimba n'obutegeera. Tugende mu Bayibuli olunyiriri olunnyonnyola okusamira. Mu Bayibuli mweruli. Mu ndagaano empya kuba mugamba gye tutambulirako. Tulule ekifaananyi kyentadde ku screen. Ekifaananyi kino bagamba, Yesu bwe yafa, yagenda mu ggulu. Abayigirizwa be gye baali basaasaanye, Mwoyo Mutukuvu yabakuŋŋaanya, ne bajja mu nnyumba emu, n'abalinnya ku mutwe mu nnimi ez'omuliro. Bwe baavaawo, bwe baddamu okusaasaana, buli omu gye yagenda, yatandika obuweereza, era yazimbanga ennyumba eya Yesu. Mujjukira Yesu teyalina baaluganda. Abayigirizwa be wadde yalina abagoberezi bangi, naye abayigirizwa be baali ab'ekika kye. Ky'ova olaba nti Mwoyo Mutukuvu ye gwe yali amanyi, mu bantu bonna abaali bamugoberera yalonda ba kika kye. Kati tugende ku lubaale wa wano. Omukongozzi omukulu ow'ekika akuuma ekiggwa ky'ekika y'abeerako amaanyi g'Obwakatonda bw'ekika ekyo. Era y'akuuma. Era omukongozzi oyo nga waali mulamu, ekika kitera okuba n'emirembe. Omukongozzi bw'afa, lubaale atandika okukuŋŋaanya abaana buli omu ng'amulumira gy'ali. Abaana abo n'abazzukulu bakuŋŋaana mu nnyumba emu. Lubaale n'atuula n'ayogera. Ekitundu kye tuyita eky'okusamira. Lubaale okutuula okwogera ze nnimi ze mulengera ku mitwe gy'abaana ez'omuliro, nti ennimi kitundu kya ddoboozi, kubanga omuliro kitundu kya jjajja Kiwanuka. Jjajja Kiwanuka ly'eddoboozi. Kitegeeza we baatuula, Lubaale yalinnya n'ayogera. Era bwe baava mu nnyumba eyo nga bajjudde Mwoyo Mutukuvu, baasaasaana, buli omu gye yagenda n'azimba ekereziya. Ab'ekika nga bakuŋŋaanye, nga bamaze okusamira, abaana we batambula, buli omu gy'agenze azimba kasubi, abo abalondeddwa azimba kasubi ku luggya lwe oba ewaka ewuwe, n'atandika obuweereza obwa bajjajjaabe. Era mu bayigirizwa baavaawo balonze Peetero ng'agenda bakulembera. Era ne mu kikawe kiba baddamu ne balonda omuzzukulu omulala agenda okuzzaawo n'okulembera ekiggwa ekikulu eky'ekika. Ebintu bya lubaale bye biri mu Bayibuli. Eky'enjawulo nti be baayigiriza bivuunula, baabayigiriza bivuunula for status and financial control.